Sande eno tugiteeseteese nga ya njawulo. Twapangisa tenti nnyingi ddala n'entebe nga tuteeseteese, oba weather efaanana etya, oba weather efaanana etya, tujja kuba tusonga busonzi. Teweerabira amafuta gagenda kuba ga mirundi 3, weewaawo 4. 1, tumaliriza ekisiibo ky'ennaku 15 ekya Novemba. Tumaliriza ekisiibo ky'ennaku 15 ekya Novemba. Zandibadde 14, naye twatandika lwa Sande nga 2, tumaliriza lwa Sande nga 16. Kitegeeza nti tusiibye ennaku 15. Ekisiibo ekyo teweerabira nti omulamwa Zabuli 65 olunyiri lwa 11. Mukama atusuubiza nti ateeka engule ku mwaka gwaffe n'amakubo, amakubo ge ge tugenda okuyitamu gagenda kuba nga gatonyesa bugimu bwereere.